Omukyala Fifi da Queen yeeyongedde okutabuka era nga ataddeyo akatambi ak'okubiri ng'alaga okwemulugunya kwe teekako n'okkuba omulanga okukubira gavumenti eveeyo ng'eyingira mu nsonga zino. Era waneeno yeebuuzizza mu ggwanga Uganda tetuyina baminisita bakwasa mpisa, tetuyina baminisita balwanirira ddembe ly'abaana, ye tetuyina bitongole bikwasa dembe mu ggwanga lyaffe Uganda. Lwaki omuntu eyakoze ekikolwa bwe kiti tannaba kubanga ateekebwa mu nkomyo? Lwaki omuntu eyakoze ekikolwa bwe kiti tannaba kubanga abuzibwa jojiyoji w'ebibuuzo kyekigenda mu maaso? Era wano n'agamba mwagala ffe tukyekolere era bw'atyo asimbyewo ssente ennyingi ddala. Abamanyi omukyalo ono eyatadde akatambi kaneeno nga bwe mubadde mukalaba ku intaneti, wabula ng'ate nuwamanya Fred ng'oli kata nkwagala nnyo weebale kubanga otwekumirako. Wono Sandra Pretty weebale kubeerako, nkwagala nnyo. Wabula ng'ate Gloria Kyomugisha Gloria nawe weebale kubeerako, nkwagala nnyo muganda wange. Zaituni Babirye weebale kubeerako naawe, nkwagala nnyo. Mwebale kubanga mwekuumirako, mwebale kulaba channel eno. Ebintu ebigenda mu maaso bingi ddala era nga amawulire gakyagendera ddala mu maaso nga nammwe ensi wemugiraba bwetambula. Tuli ku mbeera egenda mu maaso mu ggwanga lyaffe Uganda, wabula nga amanya yenze Shila Adita. Subscribinga gwe ya subscribinga dda nkwagala nnyo, ekintu kyokola kirungi nnyo ddala, wabula nga ate notification bell woba tewagikwatako kosa eno chance obalengwa okwata kade akali awo waggulu, anti buli video gye tuteekayo egenda kubanga ekutuukako mu bulambulukufu bwayo mu budde bwayo. Wabula ate naawe atanaba kubanga osubscribinga chance okyayina nene beera nga osubscribinga ekigambo kibeerawo waneeno wansi subscribinga okwate deni ne kade nja kubanga nkutuukako. Wabula nga ate mumanya n'eddoboozi yenze Shila Adita. Mwebale kubanga munneekumirako ku Facebook page yange embeerayo bulungi nnyo jangu obeere nga onsalako ngosa Shila Adita. Ku TikTok gyendi nkozesa Shila Adita 0. Nina ne page ey'okubiri gye bayita Beyinene jangu obeere nga onsalako inbox zange zonna zibeera very open. Bw'oba olina kyoyagala okuŋŋamba beera nga ontuukirira, nja kukuwa amatu gange, nja kubanga nkuwa obudde tubeere nga tunyumyamu commentinga ku video zino. Bw'oba omaze okuziraba commentingako, mbasaba nnyo okumpa amannya gammwe amatuufu gonna abiri. Teekako n'ekifo ky'oba osinzidde okubanga olaba video zineno ntwale obudde nkutumireko nga okukwebaza olw'omulimu gw'okola. Tukyaligenda mu maaso n'akatambi akali mu intaneti akasakulatinga ak'abaana abato abagezezaako okukola ebintu by'ensonyi. Bwe njogera ku bintu by'ensonyi bye biriwa ebintu by'okusinda amapenzi, ebintu by'okusinda omukwano. Omusajja najjayo obusajja bwe n'abuteeka mu busajja mu bukyala bw'omukazi mu bitundu by'ekyama by'omukazi, ebyo bye twogerako. Akatambi ako kabadde kasaasaana kati ziweze ennaku nga 4 oba nga 5 akatambi ako nga katambula. Wabula waliwo abantu abamu abatutte kano akatambi okuba nga kali very very sensitive okufaako obufi era nga bakamudde ku ddoboozi. Abamu ku bakamudde eddoboozi, omukyala Diana Nabatanzi yakamuddeko ku ddoboozi era n'asaba ebitongole bibeere nga bikolerawo mu bunnambiro okulaba nti essomero eryo at least libaako okuba nga livunaanyizibwa, teekako n'omusomesa eyakoze ekintu ekyo. Wabula ate ng'abantu abalabo ne bwe tulaba abakoze akatambi nga nange kwendi, omukyala Fifi da Queen naye talutumidde mwana, yakoze akatambi akasooka nga yeemulugunya, atadde n'akatambi ak'okubiri era ng'akyemulugunya. Ne yeebuuza n'agamba mazima ddala omuntu eyakoze ekikolwa bwe kiti yasomako? Omuntu eyakoze ekikolwa bwe kiti ali equipped okubeera omusomesa? Empapula ze obuyigirize zimukakasa okubeera omusomesa? Omuntu eyakoze ekikolwa bwe kiti si muzadde? Era ne yeebuuza omanyi bintu bimeka by'ofiiriza abaana abo, omuli okutta ekitiibwa kyabwe ng'abaana kuba nabo balina eddembe lyabwe, okwonoona imeji yaabwe ng'abaana nti tebakyasobola kubaako we bazannyira yadde ew'okuyita kuba buli muntu agenda kubanga abatya, okuli okwonoona imeji y'abazadde abazaala abaana abo. Teekako nawa we bawangaalira osseewo. Era naye n'agamba okutta ekitiibwa ky'essomero, bbaji y'essomero ne yunifoomu y'essomero nakyo kikyamu nnyo. Era ne yeebuuza n'agamba ensonga zino wabadde tosobola kuzimaliriza nga ggwe omukyala, nga ggwe omusomesa ne staafu yo, wakutte akatambi kandibadde sign of proof nga okalaga omuzadde oba n'abantu ababadde balina okuba nga bakalaba.
Fifi da Queen anyoredde nnyo era n'atuuka n'okuyiwa ku maziga n'agamba ekintu kineno kibi nnyo wabula ate nga nange Sheila Adita ekintu ekyo nkivumirira kyabadde kibi nnyo kikolwa kya butiitiizi kikolwa kya busiru kikolwa kya muntu butamanya teekako n'abantu okwagala relevance bwetalina kubeera ate nga guba musango ogwa ddala woboze mu zino ensi ezaakula ekintu nga bwe kityo omusomesa bakusibirawo nnyini essomero bakusibirawo babasibirawo mwenna okulaba nga mukoze ekintu bwe kityo obutambi nga bwe butyo oba oyonoonya abaana bwe oba nga tuzeeyo mu katambi omusomesa yagezezaako n'okugamba abaana baddemu bakole ekikolwa kye baabadde bakola era nga bw'ati abalagira gwe komba mu bukyala bw'oli nabwe komba mu bwami bw'ono bannange ebintu ebyo byabadde bikyamu akatambi ako kabadde kennyinyaza kabadde kesitaza okulaba erimmwe abantu abalina abaana wano kkolo yange egenda ku abazadde mufeeyo nnyo eri abaana bammwe mufeeyo nnyo okugoberera abaana amasomero gye basomera nabaani ababasomesa babasomesa batya abaana mubabuuzeeko ku bibuuzo nga bakomyewo obagambe ku ssomero we wabaddeyo wakoze ekinaki omwana akunnyonnyole abazadde mufengayo nnyo bw'oba teweesobola ng'olina single room mwewaze nnyo okukola ebintu by'ekikulu ng'abaana babawulira ekintu ekyo kikyamu mbaddiramu okukola ebintu by'ekikulu abaana nga babawulira ekintu ekyo kikyamu omwana oyo oba omwonoonye akula amanyi kino kiyina okukolebwa omwana talina kulaba kwezo nsonga mwewumbewumbeko kyova olaba babagamba omwana kasita atuuka egyo emyaka gy'okwogera nga teweesobola bulungi omwana mukwate omutwale ewa jjajjaawe mutwale ewa ssengaawe obeere nga omulabirira eyo omwana ayige ku mpisa endala omwana asobole okuba nga bamukangavula abeere mu mbeera ennungi lwakubamu abazadde mumanyi okukwatibwa ekisa omwana kyovulaba abaana boonooneka tvs abaana ze batalina kulaba mubeere nga muzijjako mubeere nga mubeewaza ebintu ng'ebyo omwana alina okutandika okumanya nti intaneti weri ekola nga akoledde ddala ng'akulidde ddala nga ne waaba alina essimu mulimu apps zatasobola kubanga accessinga ebintu we biti abazadde mubeere nga mubiyiga mutemeko ku muwendo gw'okwonoonekwa kw'abaana mu ggwanga amanya yenza Sheila Adita njagala mmanye gwe olowooza ki ku katambi kaneeno mpa komenti yo ng'otaddemu erinnya n'ekifo woowangalira okubanga olaba vidiyo eno imbaagala nnyo